and the skills. Tumwebaze kamutima yomu kuba na Uganda abagenda ko mu gwanga lya America okunonya ku nsimbi. Tumwebaze nti yawangala yo nanonye elimuza ku butaka ere kya mwanguira musende tonozi yafuna yo kwe kutandika okusoma tindo kumwanyiza Uganda ngakola kawa kati bwe natuka wano nensalawo okubeera wano ddala nenkwata obusente bwe naina nembuteeka mu kukola emwanyi kyo kiyambye nnyo abalimi okufunamu ennyo eyo mu kigezi gye tukolera. The younger generation. We twogerera nga tumwebaze atandise okufuna akatale manga g'ebweru era ng'asuubira agenda kuyoola ku ddoola eziwera. Nakoze contact mu Japan ne America kati kye nfokasingako ndi mu kufokasinga kwongera ku balimi b'enina. Kwegamba bwe mba ntuuseyo nga ntandise okutwala emwanyi wabweru mbere nga nnina nnyingi emala. Tumwebaze siye yeka wabula n'omuvubuka ono Mukasa Muoya naye anyumya olutabaalo olumugye mu bwavu bwe yasalawo okugenda mu United Arab Emirates okuba ekyeyo. My father and mother separated when I was 2 years, so I grew up in the Nankulabi market. After my senior six, my mother was chased away from the market. I was supposed to go to Chambogo University, but I did not because mom didn't have funds by then. Unatuhulide ntikati ye nanyini company, etu wala bana Uganda bweru. Okola, iranga inechifo bana Uganda, webali emmere Dubai. How can an Indian in a foreign country start up a business selling Ugandan food to Ugandans? So it was challenging, then that's how I started. So the restaurant is there and it is working very well. Ono kati yasalawo okudda ku butaka okwongera omutindo mu by'obulimi bya Uganda atabifunira katale era ng'ekimu ku byakola kulunda bumyu. From that time I started thinking, how can I help my country? Because at least I've achieved something as personally. But how do I help my Ugandans for us to change that status? And we have started with rabbits, because what we have seen is rabbits, because our goal is to provide decent employment and eating healthy. Kati government ya Uganda etandise okutunuulira abavubuka nga bano okubasendasenda okomawo basesete mu byobulimi. Can we encourage them that they come back and invest at home and that agriculture is the way to go? I think we can do that. The last 30 years, the diaspora community has actually grown for all countries, not necessarily Uganda only, that we should now be talking of diaspora direct investments. Ekitongole kya mwanga g'ensi yonna ekikola ku by'emmere, Kifuda and Agriculture Organization FAO, kitegeeza nga bwe bagenda okussa amaanyi mu nteekateeka eno okutumbula ebyobulimi mu Uganda nga bakozesa bannayuganda okubinoonyeza akatale ebweru. FAO, we act as a bridge between the diaspora organizations and the rural stakeholders with the main aim of facilitating diaspora contribution to home country. Jingo Francis, NTV, Kusawemo.